Yes, cool PROJOURN media ebyomukulu geno Museveni tebinagwa bana Uganda batabukide World Bank kwetade n'ekitongole echa IMF obachite International Monetary Fund era n'ebitongole ebidala ebiri international olwokuteeka omusimbi ate mwato omukulu ono tibabula olwekinga ate aina ekigendererwa mwato ekityobola ate eddembe ly'obuntu naddala bana Uganda okusinzira ku post eyomukulu Bobby Wine yavudde na gamanti appreciating our leadership team in the diaspora headed by Dr. Daniel Kawuma for the strong message sent out against the World Bank, IMF and other international bodies that knowingly or recklessly fund the continued violation of our human rights in Uganda. Navaye na gamanti, thank you comrades, please don't let up on the pressure as it is thorough such actions that we get closer to our freedom. Omukulu Bobby Wine ndoza omwe ulidideko asimye Barefoot Soldiers abali mu diaspora okubanga bavuddeyo ne batandika okwekalakaasa ku nsonga ez'enjawulo eza IMF okuteeka omusimbi mu tibwabulwa ng'ate mwatu yeeyongera kugula byakulwanyisa na kutyoboola ddembe ly'abantu mu ggwanga lyattu erya Uganda era ng'agamba ekintu kimu omupya subscribinga ate mwatu tweyongereyo.